Jevude kukoti nsukuru miyawuru kusa bawanyondo bakoti okugenda maso nente kateka zae zo kubowa Emmali y'Obuyisiraamu nga erutu kido olwaleero ng'ebula nako 16 okubitwala singa tebaawo kikoleddwa. Kino kyawawaza amatu g'Abayisiraamu era nga bangi bavuddeyo ku nsonga eno. Kati yali omubaka wa Kawempe North era nga yaliko imamu wa Parliament Latf Ssebagala Sengendo avuddeyo n'akunga Abayisiraamu ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno basalire wamu basobole okutema amagezi ku kisawe ky'abawanguzi ekkululu. Enteekateeka eno ey'okutaasa ebyobugagga by'Obusiraamu yetututte ekukola ku kisawe ky'eggwanga okulaba nga tufuna ejjuma ey'enjawulo n'okukubaganya ebirowoozo wamu n'okusala empenda n'entoto tutaasizza tutya ebyobugagga by'Obusiraamu ebibadde bisigaddewo okubeera nti bitundibwa. Y'ensonga lwaki bassebo ne banyabo mwenna mbasaba enjawukana zaffe ez'enjawulo tuzeeke wabbali tusooke tumale okulaba butya bwe tutaasa Emmali y'Obusiraamu kubanga abagenda okubitwala ku nnyondo kkooti be yalagidde tusigaze ennaku 16 nga bagamba nti 24 bwe zituuka nga sente zinaba kusasulwa omugagga justice tujja kubeera nga ebintu byonna byonna bitwalibwa oboolyawo n'ebirala. Latf agamba nti amaze okuwandiikira bekikwatuko bonna okutegeka okusaala kuno. Nawandiikira poliisi y'eggwanga ne ngitegeeza ku nteekateeka eno nepandiikira ne minisitule y'ebyokwerinda evunaanyizibwa ku kisaawe ky'ekkololo nga bannayuganda abalala bonna bwe babeerawo abamadini ag'enjawulo emikolo egy'enjawulo naffe Abayisiraamu b'eggwanga olw'obulumi bwe tuliko naffe twagala okulaga obulumi bwaffe n'okusalira wamu amagezi nga tuli ku kisaawe ky'eggwanga eky'ekkololo n'olwekyo basaba mwenna mujje mu bungi bayimaamu mu Kampala n'emirirwano bayimaamu ab'enjawulo mwenna mbasaba mukubirize Abasiraamu bonna mu mizikiti gyaffe egy'enjawulo ffenna tukuŋŋaanire ekkololo okulaba ng'enteekateeka etambula bulungi omukolo ogenda kubeera gwa bukakkamu omukolo ogenda kubeera gwa mirembe. Ono agamba nti tebasobola kwetuulako ng'Emmali y'Obuyisiraamu esaanawo ng'ate abavunaanyizibwa ku nsonga zino we bali. Tunda ebyobugagga by'Obusiraamu ebyokukaabya Abasiraamu ffe amaziga ebyokubeera nga buteeka mu mbeera efaana bw'eti tetugenda kukkiriza n'omulundi n'ogumu ebyobugagga byonna ebyateereddwawo ebiwera by'obugagga bya mirundi 7 okutundibwa. N'olwekyo tusuubira gavumenti egenda kutuyambako okulaba nga bwe tunoonya ababbi b'eggwanga ababba ssente z'omusolo twagala okulaba nti nabo bonna abali mu nteekateeka z'okubuzaawo n'okubba Emmali y'Obusiraamu bakolebwako nga bateeka ebigalagibwa batwalibwa mu kkooti bavunaanibwe n'ebyabwe byonna bye bakwese buziizi bye bafunye nga batunda Emmali y'Obusiraamu byonna bibeere nga bibowebwa era bibeere nga bitundibwa okwongera okusasula ssente zino naffe Abasiraamu we tunatandikira nga tumaze okukakasa nti bonna abali emabega w'enteekateeka eno ebyogagwa byabwe byonna biwoweddwa. Latf asabye mukulembeze w'eggwanga yo likakuta Museveni ne bw'abaana ayambako okusooka okukwata abavunaanyizibwa ku nsonga eno basibibwe olwo nno alyoke ayambeko Abayisiraamu. Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Ramadhani Mubajje yavaayo gye buvuddeko n'agumya Abayisiraamu nti ebintu byabwe si byakutwalibwa.